Vaya Kayunga. Kampala to Jinja Vaya Kayunga. 1 hour. It's just 1 hour. 1 hour's drive. Okay. Head along the main road, the Jinja main road. This is Kayunga Road, Kayunga Jinja Road. And we just passed Bujiri. This is Nairobi. We're doing 140 kilometers per hour. There you go. See? Yeah. Gazi wa chichi. Gazi wa. That's how we go. Get a lava, Capri Mama Yoko. Samuel Mbaga, Evagita Machine. Stegera. Oh, good. I never got them coming. Seven on a yoga for Gayo. Father Jamma with Jose Guanga, you know. Love it. Yes, eh? I had to forget motor and three natural cola. Oh, good. Mwebaze wana Uganda nsi ya mwechala bika bulungi eliye wantu wachali green and new where what nabali nabali ke bendi ujulit wako chen eno tulikuzi bendi tukupa bendi mumoto kawano ha nabali chikakita nabali chikakita kusantaiza nunga tulimo santaiza. Kangaroo Meadows sub county, there we go. Doing 140. Some of you won't believe, but it's only 1 hour from Kampala, right from the city, from the heart of the city, to Jinja. Doing 140. We have mastered 140. Now we are heading on to 150 and 60 very soon. Temuti ayo, tujja Balaga. Tugenda Balaga. Moto kaza mmuzitule itere tuziba testing ile abamu kumwe mukule moto kale muzitere kale zibumba nokuumba injini ujija yunga ogenda mukwanjula you know ah gosh it's broken down ah asigadde batambuza bigere mbalaba. Ekumoli ni kem moto ke mu kupawa nomba kajinja. Tusasi dira bala bala bivuga ya muira ba. Baba bantebe gomba pisa inaje isam. Ulira machini atafe tuzekani kida. Teri mu ya dokoro la ya de. Atewe muna da kwevi. Where are you going to get a message? A number.
oba ofiiridde wa oba ntebe oba wa express highway manye babonyabonya nnyo betugiyingirira wonna w'ojyagalidde kale nno bwobira bw'oba olemedde ku kkubo jinja mbalala gulu Masaka tuyina buzibu babukuba isimu ndowooza olaba emmotoka etambula nga sasi ululu leero sijja babuulira kika kya mmotoka abagezi baagitegedde dda naye tetulina kyakkola atugendera awo akasozi mu sekendi za abiri ojja kuba otulaba wali waggulu mabega wa mmotoka eri only 20 seconds we timing era bala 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 ba breaking our own record hey chapter gay yadukira 20 seconds balangi abazadde mugambe kubana eliyo nafa abajja tumeta tukebera moto kazafe nayo mwana asala tafayo 16 seconds beating our own record chapter gay ngabwa chikola nafa kuti chikola Deka unga kuomenya. Kadire tu ingira centers tuba tuino kusala ku mtu sasile tumanyi munyumirwa nyo speed ya fe. Abatu goberera mwina nalabye jo muwayo ku convince za mwe abo bona bona abagala. Bale mwe bale kuagala BIG group of companies era mwe bale kutuwa milimu. Emilimu jamwe tuchajaniriza. Uliya ine motoka yonna gwe kasita ulirange ekolola enamba y'essimu ojja kuba ogiraba wansaawo ebisigadde byonna byonna byoyagadde okwebuuzaku bizonna zonna ezonazo tezigoba ate abo leero betaaga okuyingirizibwa okuvuga emmotoka ayagala okusoma yonna byonna emmotoka okuvuga okukanika okumanya ebikwata ku mmotoka yo okuyiga amateeka g'ekkubo tofaayo beerako goberera vidiyo eno likinga sharinga yita munno mugambe bano bazze kulema bano bazze kulema kakati ndowooza mulaba tuli mu bitundu byewammwe fe tuli wammwe malindi kati bwe tuli utadanga ukwata jamu ku main road ya Jinja Road no. Just 1 hour from Kampala atenda tubiride dala mu kibuga mwengine makati gwe tabagezane bakulimba anti aba batandise olugendo ng'okudde bukyali kwa ku Equatorio straight from Equatorio hotel straight up to Jinja kavugira we sawe muna ndala endala teriko abaso gamwe le anti olaba ano be batu siba pano be batu siba bano nayenga dakika za fetwa gala zilime kulemerako wow kakati awo bo yambuka Jinja abategeerawo wano Millennium Tiles muzira abazigula mwe bali kuba wagira abasajja abo naye bananga abakyalina nabo basimye enjazi zaffe n'ezizi zaffe n'ebintu obazi kakati tulabye tugenda wano Ame College Muzeyi Museveni we bali kufuga gwanga lino obubi nnyo bw'oti okoze bulungi nnyo naye tukwagala nnyo olwa nsobi zino ezigenda zikolebwa mu makubo gaffe maama lino nga ddamu bulala okuddako ku malaalo labe emmotoka gwegwegwegwegwe nalina kaye gye nali lumu friday zengulu eyo ntambulirayo nnyo
omusajja nagenda aleta ekyuma ekyo kyemulaba ekyo ekyo nga tulina BMW yaffe kakoba 362 ziri ai enkambwe natwerimbikamu maama yali tamanyi makulu netumuleka nagenda netuyita shortcut yagera olala tuviriddeyo mu maaso ngaamafuta gamuweddeko naye eno yanywedde full tanka temwedaliikirira akalimi mukalaba ebyo muvuga emmotoka nga munywedde bwendo tujja bayigiriza butya bwebakwata emmotoka laba amataala akangamu naye twamulabye dda ekiri ejjinja eno zezimu ku kampanies zino eya plastic ekola plastic omungi asinga ne steel bakola bingi nnyo eno site tulinayo ezikola paint rego paint oh no okay what is steel this is plastic okay and paint kati wano tulinawo national defense college eyemalindi ndoza mugirabye kuli jinja kakati fe tukimaliriza twetolodde mwebale nnyo mwebale kubeerako mweyongere okufollowinga ayagadde ka video kano kapostingireko omuntu sharinga link sharinga video olutindo lululi ani alulengedde Museveni webale kutuzimbira lutindo kyokyo tusiima ekali tuvuddeko mbagala nnyo mwiraba